Bwakasozi Mugaruhanga gaba cha. Omusirikali wa polisi ndiri mu Mike akwatidwa mukitegeke sizo lwalero erengo town council n'obululu bumaze okugololwa. Oni yawulidde obuvunaanyizibwa okuma olulu bwonna mu district. Eyo ono akwatidwa mu kubawagizi b'abeesimbyewo okuvuganya ku kifo ky'obubaka wa palamenti wa Bukoto Midwest. Obululu bwani mbirimu obadde gwa Sara Nkonge. Obululu bwa Sara Nkonge. Mmenti otutase ku babbi b'obululu bannange. Basi just try ina. Obulubo bwe buli wobo kuno bonna sa yo nejude emukuli na tutese nawe kankuwa obululu nama nawe kankuwa obululu gende we rwaneko ne mugamba nzinjala kuwangula mazima sagala byakubba buchi bululu ne mukwata ne tumusiba kumugwa bamutote mu makaga ne bamusiba miguwa ngabagala ku mochi kwa police ne mutasa zewe nyiri mwekwati dinga ino bululu sozi sija goba bintu bibiri kangobeko chimu ne muli nyamanda bona basise kumwaza bala bululu alina ngawabula ibwa hosi twategeza rubade bwomo kumuchale yesimyo Dr. Sara Nkonge nga yabo mutomye polisi ejeka kuchino na yembiri mutena kuocha amakwa tango dewa obobobo buli mwango banango mungala bina shato cha bayuza amukola sajo bakoba wan DPC muhezi Ronald amwisiza mu MP na amwogeza sakala kuzikunyona na bisira I have already beaten me. Over right dog police and quitting the commanding over there. Musa Sana, Chokawak is family Mrs. Okumutuala. Co police, a room, Natalia Yamasaka. No mistake in Yakumi Wam. Oh, Mudumizua police in between the Maxwell Guara. Access of Quatro Comsilica, Navamil Yukuram. A choke of Namuru Akadetiv Yaram Giram. Mwabadak is Okwatam. A beginner Maso. We are trying to find out is true one of our officer was involved. Is involved. We are trying to find out how was he involved. Aluna kubido mkwagizi wa besimbyewo nsasa edi ebereni walizomye kwa sindwa inali mugwanga alhaji Moses Chigongo kugenda mu kitundu ekyo na imirizo okulonda bonna abankubye mazoku bagula ko wana musango ku police kyenza ku police tasobola kubakwata bakulegwe ko musango. Ewe tutalaze bitundu ebyenjawulo nga tutandikidde mu ggombolola e Katikamu abantu balina okutuukira ebikozesebwa mu kulonda nga n'abawandiisi bali babirindiridde basoose kweremu okubitwala nga bwakanya ssente ne zibaweereddwa ensasulasusiiba njala nakuwa mutwala ogumu kitundu kwe ku transport ate tebazikuweerawo sente siziriwamu buli omu afuna bamuwazize ate tetulina fomu yonna gye twali tusayimiza zeko ntimfunyo wa nomusara basenza fomu kwenkanya yokati kibade kulu bawereddwa boba denga byozidwa ko obulenze mbere yone nikiddala nga batandise okulonda ku samusa viranga polisi kuta avubuka alinikadiza ena le misoma 15 nga njingirire magombola malo kuli kisusa okulonda kusisa mfulali mu vyo kitira nga kongosedwa kutuse nkya yoe kamira waliwo abaana abalonde manyaga batabaddewo wadenge bombo kutambudde bulungi kuokulona ina kaseke kutandise kusasatiza kumacyanga ebitundu bimu Bokede TV tuzeye kulise muntu kirinya sensitive nikyetume nekalagala kuokulonda abaka bakyala kugenze maso naye olubalesa wangata Nasali Jessica omu ku besimbi walangiridde nga bwavudde mu lwokaano abamu ku besimbi okuli Dr. Edward Ssengonzi ne Dennis Kabira bavumidde akakiko k'ebyokulonda olwotaba nateekateeka nnungamo Aruna Mugerwa, Mogema Ishaka ne Sofia Nalule, bibakusakidde gulye eno ku Bukede TV.